Yes, for adiyo ginyu zimbandi zaka dikano mwasibyo mutia muri mutia ngenda kubasaba. Musubscribe ngate munyigene kali. Yimpele ka like video no comment section where ya baka puntira mu comment section tosalenga of following bajita fa adiyo ginyu zimbandi updates zina value. Bana mauli agabaga tamba tambula okwetula egwanga Uganda. Musubscribe ngate munyigene kali muji following bagamba anti kugambono yatwalibwa hakushaka sakani deportation center mu kibuga Riyadh mu gwanga erya Saudi Arabia ero ntayogera munaku satu ekigambo kyagala kiri kimu kyokka kyokka Uganda njoba oli awo ava mu Uganda bagamba nti she can talk, and in 3 days, the only word she has uttered for once, is Uganda. Meaning, perhaps she comes from Uganda. Chobo yao, kugamba tegeza anti avamu Uganda, era anti, and even her eyes are ever closed. Amasoge, eva bulikasota gaba gibisi, abazimiriza. If you know her, or any of our relatives, please urgently inbox. Share the post. Help to when we get her family. Amwalo no, tamani kidwa kumanya. Yali agenda kula mugwangi ya Saudi Arabia. Bana banji nyaba abatuke Saudi Arabia mbeda ni etapoka. Eche unisa, ono ye, naku satu, ayogela kigambo kimu Uganda. Nchobo liyao, alabi kava mugwanga Uganda. Kugamba, jasi ndoza, kutambuza bifana nyibine kukule chibitu kukubwa familia ye. Kubanga, ayiku sakani deportation center mugwanga ilia Saudi Arabia, mchivuga Riyadh. Muna kusatu, abadde tayugira. Wabula, ngayogede kigambo kimu, Uganda. Tamanyi kidwa kumanya, ninga alika dama, wababa mkula chi. Jiakoli langa mchiyumba tiwali amanyi. Mwana mwalo ya mchifana nyi neenga wane bambi. Abasinga mtu kako bakulachi batavulwa. Kubanga ngeja kwa saganya mwe bintu batavula. Amasu tagakulachi tagaziviliza. Ne polisi mwangi ya Saudi Arabia ya mkutebu koloko ne mtu wa ku deportation center wali mugundi deportation center ili mchivuga Riyadh abali Saudi Arabia ndoza sakani deportation center mujitegera bulungi nyo nadaya abantu bali batteko ku deportation kwa kubatu ni kubate ku deportation mkazi watu embera isi nunji embera yibi embera ye ila yekiliza. Alafu nitewamanyi kidwa, ne company jahita moku wanga agendi Saudi Arabia ugendo kola. Temanyi kidwa, ebiso singaba nabanyi nyaba gendo kola mba wangagaba walabu. Watu kwa yu company, zukula chiziba vako, kasta company ye maru kumujamu sente, ziba ya mutekamu, obo kumujako sente, nizo kumutu wali Saudi. Tepada moku monitoringa vana, kulaba chichibarimu. Tebaddamu kuba monitoringa kumanya situation jibalimu. Tebaddamu kuba monitoringa kumanya bali batya. Tebaddamu kuba monitoringa kwegamba tufula basinga bakulachi babiri abantu bakwanyi balwalire eyo singo nabadde atisiko a monitoringibwa kyebale kyangu nnyo kola kyokumanya abafamily kubanga kampuni ziba n'ebiwandiiko by'abaana bano bazadde baabwe amanya gabe kati n'omukazi wato abika yakola ki abika yafuna ekizibu kulamu obwe kubanga n'okuzimiriza kizibu tayogera bulaga ayogera ekigambo kimu Uganda kyobola abasinga ku basinzi ne bagamba nti oba oliawo aba ategeeza nti ava mu Uganda kugamba bintu byakutebereza bateza nti singa oba kali akampuni ibadde monitoringa ye mufako kyali bade kyangu kumanya abooluganda lwe ni familia yo kumanya kiki kyatuka ku muntu waabwe kubanga familia yinza okuba eri ekyo naye nga temanyi kyatuka ki nga temanyi kyatuka ku muntu waabwe eyagenda okola. Subscribe for Adiyo News mbaga nnyo mbere bulungi mwendaba.